ya tukomyewo mu Bible yaffe tukyamu kye bayita genealogy tukyali mu kiyitibwa genealogy. Tugenda kugiyisaamu ku speed kuba tuyinza okumala emyaka mulamba nga tuli ku kintu kimu. Tugenda kwongeramu ku speed ku genealogy eno tugimala tugende ku mulamu omutuufu. By the way, twakomye ku abajjukira twakomye ku Matthew 1:2, tugenda ku Matthew 1:3. Etugamba Judah the father of Perez and Zerah whose mother was Tamar. Awo ojja kusomawo Perez the father of Hezron the father of Ram the father of Aminadab the father of Nashon the father of Salmon the father of Boaz whose mother was Rahab, Boaz the father of Obed whose mother was Ruth, Obed the father of Jesse, and Jesse the father of David the king. Tutandise tendatandikira byonna nno zambiwulidde nga wembisomye sigenda biwandiika wano naye zambiwulidde bulungi sobola okuddiramu ne nkusomeramu. Kugambye Judah the father of Perez and Zerah whose mother was Tamar. Ina kukuuliza lwaki nkiwandiisa ekigambo ekyo whose mother was Tamar. Hezron the father of Ram the father of Aminadab the father of Nashon the father of Solomon the father of Salmon the father of Boaz whose mother was Rahab. Another name is Rahab. Boaz was the father of Obed whose mother was Ruth. Ngenda kuwensoma lwakibiri ebintu bye nabiwandiisewo wano tofaayo. Boaz was the father of the Obed was the father of Jesse was the father of King David. Then Jesse was the father of King David. So the father of King David was Jesse. Jesse was the father of King David. Ndowooza ngenda kusooka nkomekaawo. So David was the father of Solomon now. Ne Solomon agenda kuba ajja. Kitegeere bulungi. Kasooke nkomekaawo then tugende maaso. Bino byonna biwandiise kwenda kubeta King David as the king. Gyolina okuba nno abakyala mu genealogy ya Yesu Kristo. Njagala twetegereze mulimu amannya g'abakyala agatandise okulabika. These women are bano abakyala tebaali balungi. Most of these women were prostitutes. These people were sinners. Ogenda kumbuuza abantu abano aboonoonyi bajja batya mu lunyiriri lwa Yesu Kristo? Lwaki kize bwe kityo? Ekisooka kye njagala tusooke tumanye Yesu yajja kubondinga naffe. Yesu yava mu bwakatonda bwe n'ajja ne yeefuula omuntu akole mu ffe abeere mu ffe. Nga we nabagamba mu lectures zisooka mbu Katonda alonda gw'ayagala. Kikingeeza okukutegeeza Katonda asobola okukukozesa ne wooba ki? Ne wooba malaaya nga gwe malaaya asinga ku kyalo bakumanyi n'okukumanya. Jesus can use you. Kwa mu lunyiriri lwa Yesu tulaba mulimu aboonoonyi. Ekyo tekisobola kusitopinga Katonda kukukozesa. Nera mulokole wenna aliyo tewebala mu maanyi. Si gwe asoose okwonoona. Kuno ku nsi tekuli kipya. Si gwe asoose okulya ebisiyaga. Si gwe asoose okunywa omwenge. Si gwe asoose okunywa enjaga ne shisha. Si gwe asoose okuvuma. Si gwe asoose okuwumula. Byonna baabikola dda byokola. Si gwe asoose. Naye njagala okimanyi. Ojja eri Yesu byonna bisoboka. Jesus can use any person. Jesus Christ asobola okukozesa omuntu yenna to fulfill his promises nga bw'akyagala. Kati ensonga lwaki bano abawala abakyala sijja bayita bawala bemulaba bataddewo nabo tubatunulire mu genealogy. Ekyakinjagala okwogerako gyakugera kye bayita King David. King David is different. Muna mumanyi. This is the first legal king of Israel. The first legal king of Israel is called King David. Era Christ nabagamba ava mu lunyiriri lwa David. Jesus Christ, sorry.
Jesus Christ ava mu lulyo lwa David. Naye saagala bagamba mbu David was a good person. Mwenna mwali mukimanyi David mulwanyi wa ntalo. Naye Katonda yagaana David okumuzimbira ennyumba lwa nsonga omusaayi gwali gujjudde ku ngalo za David. Ate mujjukire David was a sinner. Katonda akozesa aboonoonyi bennyini. Kwa kino ekyawandiikibwa n'okuwandikibwa. Katonda akozesa abanafu abatalina maanyi. God uses the weak to ashame the strong. God uses the fools to ashame the wise. Tokyerabira. Mwerabidde David. David yebaka ne mukazi wa Uzziya gwe bayitanga Bathsheba. Uzziya n'amutwala ku lutalo, Uzziya n'amutta. Mujjukira abasoma Bible. So ne David teyali muntu kyokka Katonda yamugamba togenda kunzimbira tabanako yange. Neri yagizimba, yali mwana wa David gwe bayita Solomon. So King David yoyo era Jesus ajja mu luno olunyiri nga king to prove that is a king. Let us continue. Kagenda kubaka wangu muko. Let us continue. Yes, njala tuwangueko. Tukwate ku budde. Tunasula ku Matthew 1:1. Tugende maaso. So after that, David was the father of Solomon, whose mother had been Uriah's wife. Bagami Uriah's wife. Bamutanga Bathsheba. So Solomon, the father of Rehoboam. Rehoboam was the father of Abijah. Abijah was the father of Asa. Asa was the father of Jehoshaphat. Jehoshaphat the father of Jehoram. Jehoram was the father of Uzziah. Kati njagala mbeko kyenkunyonyola awo wennyini. Kanziremu nkusomeremu. Solomon was the father of Rehoboam. Rehoboam the father of Abijah. Abijah the father of Asa. Asa the father of Jehoshaphat. Jehoshaphat the father of Jehoram. Jehoram was the father of Uzziah. So from Jehoram, let me use black. From Jehoram, bani wanonsomesa abantu abana abato. Jehoram was the father of Uzziah. Njagala tukitunulire ekintu ekyo. Jehoram was the father of Uzziah. Uzziah was the father of Jotham. Nachi njagala okulaga wano lwaki nkiwandiise. Jotham was the father of Ahaz. What? Ahaz. Manyi je mukisomamu oba Ahaz. So njagala mbeko kyenkusomeramu kati nwanene. Abasomako ku First Chronicles 3 to from 3 to what? 11 to 13. Ogenda kwetegereza wano bulungi. Mu genealogy, mu byafaayo, mu history ya Jesus Christ, mulimu bakabaka basatu abali omitted. Era njagala mbakuwa bakabaka basatu abo abali omitted. Bavaawa bavira ddala ku okuva ku Joram mpaka ku Uzziya. Wano waliwo bakabaka basatu abali missed out. Nira njagala mbakuwe nkuwe n'ensonga lwaki mu genealogy tumisinga bakabaka basatu. Kabaka asooka bamuyita Ahazia. Oyo kabaka asooka ali missed wano. Tosoma busomi kina bagambi. Tusoma Bible in details nga twekenenya buli kimu. Kabaka wokubiri bali bamuyita Joash. Naye ali missed mu genealogy. Kabaka omulala owokusatu ali missed bali bamuyita Amazia. So okuva ku Jehoram mpaka ku Uzziya, Matthew yakikola intentionally. Ayinese lwaki yabamisinga. Yamisinga Ahazia, n'amisinga Joash, n'amisinga Amazia. Bano bakabaka lwaki yabamisinga. Bano bakabaka baali babi nnyo. Ngenda kuwa ensonga lwaki baali babi nnyo. Bano bakabaka njagala tukitegeere, tukimanye bulungi. Mbu Joram
yali musajja mwonoonyi. Joramu yawasa omukyala mu Bible fenna gwe tumanyi obulungi gwe bayitanga Athaliya. Athaliya. Why spelling tujja gina nakyo. Athaliya. Athaliya. Athaliya ye mukyala eyayagala okusaanyaawo olunyiriri lwa David. Olaba, okusaanyaawo olunyiriri lwa David kitegeeza oyagala kusaanyaawo Katonda profesa ye kye yali erina okugenda nakyo mu maaso. Kubanga Jesus Christ yalina kuva mu lunyiriri lwa David. Naye ono omukyala gwe bayita Athaliya yali mukyala mubi nnyo in that abaana be bano be yazaala okuva mu Jehoramu babazira. Lwaki babajjamu? Emu ku nsonga ebitabo gye biwe by'aba theologians biwa ensonga eyo because of Athaliya. Who is Athaliya? Njagala ojjukire Athaliya yaani? Abajjukira King Ahab. Kabaka Ahab yewasa omukyala gwe bayita Jezebel. Ne bazaala omwana ono gwe bayita Athaliya. Njagala olaba obwonoonyi bw'abana abantu. Nera mwenna mumanyi how Jezebel was bad. Okumanya Jezebel bamwogerako bubi nnyo. Ye mukazi gwe bagamba anywesezza bakabaka obwenzi bwe. Nera mu Revelation obosoma Revelation Christ alina bw'atugamba I will strike down Jezebel. Jezebel na yamugamba okwenenya. Jezebel n'agaana. Kati Ahab we yawasa Jezebel ne bazaala omwana gwe bayita Athaliya. Ono Athaliya n'awasa Joram. King Jehoram yawasa Athaliya ne bazaala bano abaana basatu. Kati kasita bazaala bano abaana basatu ne babajjawo. Ogenda kumbuuza lwaki bano abaana babajjawo basatu? Lwaki bajjawo bakabaka basatu? Bajjawo bakabaka basatu lwa ensonga nze gyempa gyensome mu bitabo ebimu. Nawe osobola okubuuza musomesa wakuwa ensonga lwaki okuva ku Jehoramu paka ku Uziya wabakawo bakabaka basatu. Nze ensonga gye nasoma gyemmanyi gye nasoma mu bitabo ebimu kubanga ngenda nsoma ebitabo bingi ebyenjawulo. Batugamba ntino edda ekikolimo oba ekiri edda Katonda yanenyanga generations nya. Sin emirembe gyalinga either 4 or 3. Katonda yanenyanga emirembe 2, 3 ku 4. Kati abitabo bitugamba mbutomanya. I'm just anticipating. Nawe genda okuli ku research wo. Mbutomanya guno omulembe gwali cast. Ne guno ne gubeera cast. Ne guno ne gubeera cast. Kati wano Katonda ekikoli mondooza we yakikomya n'akijjawo. Katonda weyejeyo kino ekikolimo then tugenda okulaba nga Matthew n'asalawo babuuka bano n'aleetawo Uziya ng'ekikolimo ekyo kimaze okusaanawo. Neera awo obuzibu bwe wajja badde njagala ekyo nakyo mukitegeere. Neera kati wano okutandikira wano wennyini we tugenda okutandikira obuzibu bwe bwatandikira okujja. That is when obuzibu bwe bwatandikira okujja mu Israel. That is when Israel started to fall. The fall of the kingdom started from here, right from King David. Okwonoona katandika okujja okwonoona. Era wano tugenda kulamba ebigenda okujja ku maaso abaana ba Israel bwe baatwalibwa mu captivity. Tugenda kusoma kye bayita Babylonian captivity. Kasita okwonoona kwayitirira abantu bagenda mu captivity. Nera ngenda basomesa Babylonian captivity. Ngenda kudatinga Babylonian captivity. Nja kugirelatinga ne captivity eyali Emisiri eyali mu ddungu. Nja kuba relationship ezo. Era leero mbadde njagala just tukomekaawo. Tusomye tutambudde. Noza tukomye tuli ku Uzziah the father of Joram, Jethoram the father of Ahaz, Ahaz the father of Hezekiah, Hezekiah the father of Manasseh, Manasseh the father of Ammon, Ammon the father of Josiah, and Josiah the father of Jeconiah and his brothers at the time of the deportation to the Babylon. So tusome from Matthew, tuli ku Matthew 1:11. Tugenda kuma ku Matthew 1:11. Tugenda kutandika nga Israel egenze mu kibayita captivity. Nga aba Babylon bajuwambye kibayita the captivity. Exile to the captivity. Nenda kubasomesa why did Israel go to the captivity? What happened to the captivity in Babylon?
and what happens after the captivity. That will be actually tomorrow. Thank you so much. Have a good night. Bye-bye.